Nsanyusa akayimba akayimbiddwa. Mpulidde nga ate akawulira obupya nga sikawulirangako. Abakyala mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nsanyuse nnyo bannange okubalaba. Mukama yeebazibwe abatuusizza wano olwaleero. Mu ngeri enjawulo nno njagala okwebaza abagenyi abazze olwaleero basomye wano amannya gaabwe. Mwebale aba North London okuba n'ekisa n'okwagala, kubanga awatali kisa na kwagala abagenyi tebakola ki, tebakyala batyawo. Naye Mukama yeebazibwe nnyo, kubanga Mukama ekyo kyakola ki, kyatwagaza. Neyanziza kubanga nze ndi musomesa nenjogera nga munziramu ki amaanyi. Mukama waffe yeebazibwe. Mu ngeri enjawulo bannange neebaza omusumba ne ttiimu ye abaatandika ekibiina kino. Mukama n'akiwa ki omukisa. Mukama yeebazibwe nnyo. Neebaza nnyo ab'ekkanisa ya North London, naddala abakyala abampadde akakisa okuyimirirako wano olwaleero. Saba Omwoyo Omutukuvu yaba ayogerera mu nze. Era nga nkyayaniriza abagenyi, mu bagenyi abazze olwaleero mulimu no asimbye amasanga sessanga. Nsanyuseemu ak'enjawulo okukola ki, kubanga nze nassanga. Kantwale akakisa kano okwaniriza mu gurupu eno ennene netwazirundako bantuubireko. Mubalabye banange, mubube bwe twazirunda. Juliet naawe mubalebe bwe twazirunda. We are senior citizens. Mu ngeri ey'enjawulo nsanyuka nnyo okulaba ate abaana bange nga mwe muli bwe nasooka okusomesa mu Sabbath school. Ntuubirako ne mwami Nsibambi, nsaba mpuubireko kubanga omukyala we gwe nasookera ddala nga nkyalina mu ssomero. Amiina. Nyaniriza mu ngeri ey'enjawulo ne abayizi bange, mumpuubireko leero nga batono balazeewa bakola emirimu bonna. Nsanyuse nnyo okubalaba. Mukama yeebazibwa atutuusiza wano olwaleero. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Mukama mulungi ennaku zonna. Nebaza nnyo abakyala b'e North London abampadde akakisa okuyimirirako wano olwaleero, nga mbadde mmaze akaseera nga sibuulira. Nabuulirako nga mpeereza abakyala mu disitulikiti y'e Bugema kumpi buli sabbiiti, nga tupromotinga UWAWU, kubanga okuva edda ekibiina ky'abakyala baalinga bakiyita Dorcas okumala ebbanga ddene ddala. Naye ekiseera kyatuuka ne tukikyusaamu ne tukiyitaani UWAWU. Naye tekyali kyangu okupromotinga UWAWU. Abakyala baali balemeddeko nti kakati tuleeseemu ebyenfuna muki mu ddiini n'ebirala bwe bifaanana ng'ebyo. Kale nga kumpi buli sabbiiti ntambula mu kkanisa ez'enjawulo okugenda okupromotinga UWAWU. Naye ekiseera kyatuuka Sitaani n'azimbako akayumba okumala emyaka gyange 10 n'egi, ne sisobola kuddayo kukola ki, kubuulira. Naye Mukama yeebale nnyo, ekyo nakyo kyakola ki, kyaggwa. Abakyala be bansaba okubuulira nali ŋŋaanyi, naye neŋŋamba nti oluvannyuma neneekuba mu mutima neŋŋamba nti sahai time, kansabe Mukama ajja kukola ki, ajja kunsobozesa. Ate era Sitaani n'agirawo awo, kuba wiiki eno tembeeredde nnyangu. Kuva ku Tuesday sebakanga ku tulo. Mujja kwewuunya lwaki amaaso gammyuse. Ng'ettaka ly'e Uganda likutte wansi naki, nga siva ku ssimu, nga siva ku ssimu. Naye Mukama yeebazibwe, yabigonjoddemu, era nsuubira ajja kwongera okubigonjoola. Bannange abakyala, bansaba okwogera ku mukyala Omukristaayo ng'ekyokulabirako, naye ekyawandiikibwa kyaffe ndowooza mukiwulidde. Yesu kyekyokulabirako kyaffe ekikulu. Weewaawo omukyala kyakulabirako, kubanga ffe tukuza abaana, tulina omulimu munene, omulimu obunnabbi buguyita omulimu omutukuvu, kubanga tukuza abaana ne bavaamu abantu abakulu. Tutwala obuvunaanyizibwa obwo bw'amaanyi nnyo, naye tufukamire nga buli kiseera tusabe Mukama atusobozese. Kaakati abaami bannange, njagala muwulirize nnyo. Newankubadde nga ngenda kwogera ku mukyala Omukristaayo, ffenna bikola ki? Bitukwatako. Njagala okunsomerako mu Galati, Abagalatiya 3, essuula ya 25, sorry, essuula eyokusatu, olunyiriri lwa 25 okutuuka ku lwa 28. Bagalatiya 3, nyirira okuva ku lwa 25 okutuuka ku lwa 28. Kubanga mmwe mwenna muli baana ba Katonda olw'okukkiriza mu Yesu Kristo. Kubanga mwenna ababatizibwa okuyingira mu Kristo mwayambala Kristo. Tewali Muyudaaya newankubadde Omuyonaani, tewali muddu newankubadde ow'eddembe, tewali musajja na mukazi, kubanga mmwe mwenna muli omu mu Kristo Yesu. Ffenna tuli wamu mu Kristaani. Olwekyo abaami, temusuulayo gwannaggamba. Ebigambo ebyogera ffenna bikola ki? Tuli omu mu Kristaani, ffenna abakkiriza. Omukyala Omukristaayo nga ekyokulabirako. Omukyala Omukristaayo ng'ekyokulabirako ateekwa kuba mukyala wa nkula ki? Tulabe nti ekitufuula Abakristaayo kubeera nga twakkiriza Kristo, n'abaana bakizzeemu wano, si kyekyo? Omukyala Omukristaayo ateekwa okuba omukyala atya Katonda. Kaakati olwaliro okubuulira kwaye kujja kubeesinga nnyo ku Ngero 31. Ngero 31 okuva ku lunya olw'ekkumi, naye nga nina engeri gye mbitegeseemu. Omukyala Omukristaayo ateekwa okuba omukyala atyani? Atya Katonda, kubanga twewaayo eri Kristo, era nga tumanyi nti no okwewaayo eri Kristo tuteekwa okuba nga tutya Katonda, si kumutya kumudduka, naye okumutya okumuteekamu ki? Ekitiibwa. Katuwulire Ngero bwagamba, 31, 30. Lugamba bwe luti nti okuganja kulimba. 30. Okay. Nti okuganja kulimba, n'obulungi tebuliiko kye bugasa, naye omukazi atya Mukama y'anaatenderezebwanga. Mubiwulidde ebigambo ebyo? Abakyala twagala nnyo okuganja, era omukyala waba aganza awulira ki? Emirembe mu mutima, si kyekyo? Ate abakyala twagala nnyo okubeera abalungi. Bwe tubeera abalungi era tuwulira ki? Tuwulira bulungi. Naye bagambye batya? Ebyo byonna butaliimu. Omukyala atya Mukama yakola ki? Anaatenderezebwanga. Omukyala atya Mukama ateekwa okuba omukyala ng'aweereza Mukama, ng'assaamu Mukama Katonda we ekitiibwa, omukyala omusabi, omukyala asabisa abantu baabwe omu maka n'abalaga Mukama Katonda. Mumanyi omukyala alina obuvunaanyizibwa ku bantu baabwe omu maka. Era omukyala bw'akusulayo gwa ku kusaba, ebintu biba bikoze eki? Si kyekyo bannange, kyekyo. Naye omukyala asaba n'asabisa ab'omu maka ge, abajjamu Mukama amukwatirako n'abajjamu ki? Omwasi. Si kyekyo? Kubanga mu kiseera aba nabo n'ababudaabuda n'abasomera ebyawandiikibwa, abaana abatabo n'abayimbirayo akayimba. Mukimanyi nti no eddoboozi ly'obunnabbi litugamba nti omwana ng'ali mu lubuto tandika okumukola ki? Okumuyimbira akayimba. Era aba akola ki? Aba awulira. Mulaba bannange omulimu mukulu abakyala gwe tulina. Tulina omulimu mukulu nnyo. Omwana abeera mu lubuto, abeere mulenzi, abeere muwala, obuvunaanyizibwa bw'abaani buba bwa mukyala. Bw'aba agenda okuyonka, mukole ki? Musabe. Abaana abo tuyinza okulowooza nti tebategeera, naye bakola ki? Bategeera. Kubanga kwe bategeerera, n'ali mu lubuto akola ki? Kaakati nno mbuulira amaze okufuluma ebweru bw'omuyita nti muto nnyo tasobola kutegeera. Taba tategeera. Kaakati nga njagala ekyawandiikibwa ekiraga omukyala atya Katonda bw'ateekwa okubeera. Katusomereyo Peter ekisooka, Peetero ekisooka, essuula 4 olunyiriri olw'omusanvu. Naye enkomerero ya byonna eri kumpi. Kale mwegenderezenga, mutamirubukenga olw'okusaba. Kale mwegenderezenga, mutamirukukenga olw'okukola ki? Okusaba kwokka kwe kutuconnectinga n'ani? Ne Katonda. Tojja kubeerawo ogambe nti ndi Mukristaayo, ndi Mukristaayo, naye nga tokola ki? Nga tosaba. Kubanga mu kusaba, okusaba kwe kuggulawo amadirisa ag'eggulu, si kyekyo? N'olwekyo mu kiseera tubeere nga tukola ki? Nga tusaba mu mitima gyaffe, kubanga tuba tuggulawo eggulu okuconnectinga n'ani? Ne Katonda waffe. Omukyala omwegendereza nga ekyokulabirako Omukristaayo. Katulabe omukyala oyo omwegendereza ali mu maka, alina omwami, anaabeera atya ekyokulabirako eri omwami we? Kaba tusomereko era mu ngero tuwulire. Nti omutima gwa bba gumwesiga. Ngero 31 olunyiriri lwa 11 n'olw'12. Nti omutima gwa bba gumwesiga, so taabulwenga magoba. Amukola bulungi so si bubi ennaku zonna ez'obulamu bwe. Sooka okomeko awo. Omutima gwa bba gukola ki? Gumwesiga, kubanga aba amanyi nti alina omukyala alimu amagezi, eyeegendereza era amwagala, si kyekyo? Abaami baagala nnyo, naffe abakyala tubaagale, nga n'abaami bwe twagala bakole ki? Batwagale. N'omwami bw'oba omwagadde naye akola ki? Akwagala. Era bw'oba okola eby'omukyala atya Katonda, akola ki? Akwesiga n'akwagala bulungi ddala. Nsomera 11. Kati olw'23. N'olw'12 olusomye? Kati olw'23 n'olw'29. Olw'23 nti bba amanyibwa mu miryango bw'atuula mu bakadde ab'ensi. Olw'29 nti abawala bangi bakola eby'okwegendereza, naye ggwe obasinga bonna. Owulira? Amanyibwa mu miryango bw'akola ki? Bw'atuula mu bakadde. Kiki ekimumanyisa? Mukyala we. Kubanga ne bw'agenda mu bakadde aba ayambadde bulungi, omukyala yagolodde bulungi engoye, yazitereezezza bulungi, amuyonjezza bulungi. Si kyekyo? Naye bw'anaaba nga tomuyonja bulungi, ne mu bakadde tajja kukola ki? Ate ne bw'anaatuukayo bajja kumuyisaamu ki? Amaaso. Bajja kumuyisaamu amaaso. Naye amanyibwa senga omuyonja obulungi n'abeera wa kitiibwa, si kyekyo? Olw'29 lugamba lutya? Lugamba nti abawala bangi abakola ebyokwegendereza, naye gwe obasinga bonna. Abawala bangi abakola ebyokwegendereza, naye gwe basinga ki? Kubanga omwami oyo akola ki? Akwagala nnyo, kubanga omuyisa ki? Bulungi. Sijja kwongerako awo, ndowooza mumanyi ebiddirira. Katulabe ate mu Peetero ekisooka 3, olunyiriri olusooka, olwokutaano n'olwomukaaga. Kiri ku muko gw'olupapula 1108, 1108. Bwe mutyo abakazi mugonderenga babbammwe bennyini, era nga bwabangawo abatakkiriza kigambo, balyoke bafunibwenga awatali kigambo olw'empisa z'abakazi baabwe. Kasooke tukomeko awo. Kale abakazi mugonderenga baki? Naye abasayansi bagamba, for every action there's an equal and opposite reaction. Naye ate nga bo balowooza nti physics, naye mateeka ga buki? Ga butonde. Omukyala bw'aba agonze, naawe omwami mukole ki? Mwagale, si kyekyo? Era bw'ona omwagala, naye ajja kwongera okukola ki? Okukwagala n'okukugondera, si kyekyo? For every action there's an equal and opposite reaction. Mateeka ga butonde, si ga physics nga bwe tugamba. Kagenda mu maaso, nnyabo. Kubanga bwe batyo edda era abakazi abatukuvu abaasuubiranga Katonda bwe beeyonjanga nga bagonderanga babbaabwe bennyini, nga Saala bwe yawulira Ibulayimu ng'amuyita omwami. Nammwe muli baana b'oyo bwe mukola obulungi ne mutatiisibwa ntiisa yonna yonna. Mubiwulidde ebyo? Mpozi Ibulayimu yaani? Jjajja abakkiriza. Mukyala we ye Saala yamuyitanga ani? Mwami. Ennaku zino twakyusaamu, tubayita ki? Oh, taata ani? Tekinyuma n'akamu, kubanga nze nange bwe nali nga saagala, anyway, kakati omuntu ayinza okukumpita oba maama Meba oba maama Pawulo, naye nga ku kyalo kwendi saagala kukimpita nze mukyalaani. Nze mukyala Katabalwa. Nawuliranga bubi nnyo okuta taata Ddaani. No, daddy. Omukyala omwegendereza ab'omu maka ge abakola bulungi, era ayagala okulaba ab'omu maka ge nga balungi, balya bulungi, bambala bulungi, bayonjo, basanyusa. Katulabe mu ngero kyagamba. Ah, tukyali mu ngero 31, olunyiriri lw'21, lugamba nti omuzira taguttira ab'omu nnyumba ye. Tagutiira. Tagutiira ab'omu nnyumba ye, kubanga ab'omu nnyumba ye bonna bambadde olugoye olumyufu. Kasooke tukoma tusimbawo wakati. Omuzira tagutiira ba mu nnyumba ye. Bannange, ndaba mwambadde amajowoowo, mutadde ebintu mu bulago, kubanga obudde buki. Naye omukyala omwegendereza atya Mukama ateeka okulaba nga abantu be bali mu mbeera ki? Nnungi, era bino byonna bibakolera n'amanya nti kakati obunnyogovu bugenda kutuuka, engoye ezisaanidde ziteekwa okukola ki? Okubeerawo. Katuddeyo eri ewaffe mu Afirika. Ekiseera eky'omuzira kyekiruwa? Gyekiri oka ekyenkuba. Sasa nga wama nkwagadde. Ekiseera ekyaki? Ekyankuba, ekyenkuba ennyingi ennyo. Ateekwa okulaba nti tamusiya. Abantu bwe baba bagenda ebweru bakola ki? Bagirina, enkuba ereme kubakuba. Ateekwa okugula raincoat. Ateekwa okubagulira ku ki? Ku masweta, kubanga ebiseera ebyenkuba waffe obudde bukola ki? Bunyogoga. Omwana aleme kudda ng'akolola, yenna akotyonka nti empewo ekoze ki? Emuyise mwana olukera ku makya nga ye anaaza abaana be ng'abambaza, oba nga abaga nti mwambale, kubanga tulina okuyigiriza abaana okukola ki? Okukola emirimu. Naye ateekwa okulaba nti no bw'amuteerawo engoye, amuteerawo ne sweta gy'anaayambala, n'abeera ng'abuguma, aleme kudda ng'akotyoka. Kotyo, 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 empewo emukoze ki? Amuyiseemu. Ebiseera eby'omuzira biyinza okusingako awo, naye katukome awo. Kakati oludda tukyagenda. Olwabiri mu omusanvu. Lugamba nti alabirira nnyo empisa z'ab'omu nnyumba ye. Alabirira so nnyo. Talya mmere ya kugayaala. Alabirira nnyo empisa z'ab'omu nnyumba ye. Eh? Empisa zaki? Ah, empisa z'ab'omu nnyumba ye be baluwa? Abaana n'abalimu bonna. Nga bwe ŋŋambye nti no omukyala yakwasisa abaana empisa ennungi, nga bwe tukyogeddeko nti omwana kasita atondebwa ati mu lubuto, buli kyokola, buli kyoyogera akikola ki? Akiwulira. Bwe batyo bwe bagamba abasayansi oba n'abaaki. N'olwekyo tulina obuvunaanyizibwa bungi nnyo, era omwoyo gw'obunnabbi guyitwa gugamba nti abakyala twakwasibwa omulimu omutukuvu ate nga gw'amaanyi, nga bwe bagamba abazungu bwe bagamba nti for every successful man there is a woman. Kale bagamba nti nno omukyala, naye nze ndowooza ne maama yandikoze eki? Yandibaddeko, kubanga omukyala nga tannakufuna, n'omukyala naye anoonya omusajja ow'empisa ki? Ennungi, si kyekyo? Ezo empisa ennungi n'ebirungi byamulabyemu, ani aba abimutaddemu? Maama. Kaakati nno omwami omaze okumufuna, naawe omukyala muyise mu mpisa ki? Agende mu maaso n'empisa ezo ki? Kubanga oyinza okufuna omwami ow'empisa ennungi, gwe omwami kyala n'omuyisa bubi, n'omuleetera n'okukyusa ki? Empisa ze ennungi. N'abantu ne bewunya ne bagamba, "Eh, bambi twali tetumanyi nti omulenzi oyo ayinza okuba omubi ekyenkanidde awo." Naye nga gwe omukyala gwe okoze eki? Gwobireese, si kyekyo? Twegendereza abakyala. Ah. Kiwedde olwekumi na ttaano, ekitundu ekisooka. Lugamba nti era agolokoka nga bukyali bwa kiro n'awa ab'omu nnyumba ye ebyokulya. Aha. Agolokoka nga bukyali bwa kiro naawe ab'omu nnyumba be ebyokukola ki? Abeere ng'alina abanaabikolako, naye era alina kuyimuka agenda alabe babikola batya, bivaayo nga bisaanidde, so si kubeera eri mbuli, kubanga ye akyebasa alina abamukola ki? Bayinza obutabikola bulungi nga tebisaanidde, si kyekyo? Bannange, tulina obuvunaanyizibwa bw'amaanyi, naye nga bwava eri ani? Eri Mukama. Ate katulabeko ekyawandiikibwa ekya, sorry, nja kubajjuza ekyawandiikibwa ekyawandiikibwa ekirala era ekikwata ku mukyala, engeri gy'ateekwa okuyisa ab'omu maka ge. Proverb 20, sorry, Ngero 2:13. Kiri ku lupapula 672. Togayala, toyagalanga kwebaka oleme okutuuka mu bwavu. Zibulanga Sorry. amaaso. Okay, genda mu maaso. Tolwanga kwebaka oleme okutuuka mu bwavu. Zibula amaaso go onokkutanga emmere. Tulabye nti omukyala ono akeera ku makya n'akolera abantu be ab'omu maka ebyokukola ki, naye singa omukyala ono mugayaavu oyinza n'okugamba nti, "Owange, leero ebyokulya nagabula tebikola ki." Ka njogera ebigambo bino nga tuddako mpozi eri ewaffe wa eka mu Afrika, omukyala gyalina okugenda n'agendako muki? Eh? N'aleeta emmere n'ajanjuluza bweti nga teriiko naki nanva, kubanga mwami teyaguze eki, teyaguze enva. Omukyala omwegendereza ayinza okukola ekyo, ayiiya, era bw'aba akola enva teziyinza kukola ki, era bw'aba akola ab'omu nnyumba ye balya ne bakola ki, ne bakkuta ne balabika bulungi. Ah, katulabe era katuddeyokko katono ku baana, katugendeko mu Ngero era 31:15, ekitundu ekisookawo. Ekisooka ekisembayo. The last one. Okay, yeah, the last one. Kigamba nti n'agabira bawala be emirimu gyabwe. N'agabira bawala be emirimu ki? Abalenzi bo tebakole wangi. Ndowooza ekyo ekiseera kyakola ki, kyaggwawo. Kale tugambe nti n'agabira abaana be emirimu ki? Nze nno nandibadde very lucky kubanga nazaala balenzi n'omuwala atya, maama ye yandifudde emirimu? Nedda, bonna abalenzi bakoleranga ki? Wamu, kubanga bonna baki? Nabagamba nga mwenna muli baana, wadde muli balenzi, tewaliwo wano mwami wange, mwenna mujja kukola ngaabaki? Ng'abaana. Ate bw'obamanyiiza bakola ki? Omulenzi ayinza okukwata ettooke n'asiba omuwumbo gw'emmere n'agufumba n'agunyiga n'aguzzaako, kale ne gunyirira, guyinza n'okunyirira n'okusinga ogw'omwana omuwala, n'alyoka afumba akava n'ogamba, "Kino kiki?" Tekiba kibi, bannange? Kiba kibi. N'omwana omuwala oyinza okumuyigiriza ku mirimu gy'abaana abalenzi emitonotono gy'asobola mu maanyi ge, si kyo? Kubanga ennaku embi tezimanya ki, tezimanya mbeera, ziyinza okumutuukako ng'alina okukola ogw'obukyala, ogw'obukazi n'ogw'obuki. Okuvuga loole. Yes, si kyekyo, bannange? N'olwekyo nomulekera ku side emu, kubanga Mukama tatuteera ku lutimbe obulamu bwaffe bwe bugenda kukola ki. Nze neebaza Mukama olw'ekyo, kubanga wadde am a senior citizen, naye byombi nabikolanga, naye ndaba byanyamba, era neebaza Mukama kuba obulamu bwatuuka nga nina okubikola biki. Kale awo obulamu tebukaluubiriza, era tova ku Mukama nti kaka neeyongereyo ate noonyeeyo omwami omulala ndeke wano abaki, abaana. No, mubiraba, bannange, oba ndi mukyamu? Nze byantuukako, naye neebaza ki? Nammwe basaba, bannange, mwegendereze, kubanga tolabanga ku lutimbe bulamu bwe bugenda kukola ki. Be a round person. Awo nabadde nkola research, wenalabidde, anyway, nali nkiwuliddeko, a woman of substance. A woman of substance and round, si kyekyo? Yeah. Era a woman of substance can stand most situations, not so? Sigamba nti akantu olujja bwe kati naakola ki, naagwa, ne bwe kajja ne bimukuba, asigala akoze eki? Nga bwe yeesiga ani? Nga bwe yeesiga Mukama. Proverb 17, ngero 17:25, sorry. Omwana omusirusiru buyinike bwa kitaawe. Buyinike bwaki? Era bubalagaze bwa mukazi. Wulirawo okubalagala, oddayo kubalagaze buli bwabu obwakubalagala ng'okola ki? Mukirabe ekyo bannange, abatannazaalako temumanyi bubalagalaze bwakuzaala, naye we buli bw'amaanyi, ofa tofa, owona tokola ki? Laba ate we bukuddamu okubalagala, kubanga omwana omujinyizza asiriwadde, si kyekyo? Obalagalwa nno. Mbabuulire, omukyala omwana bwakusiwalako n'amala atandika okukola ebyambiyone ne bamusiba mu kkomera, mulowooza omwami anaagendayo emirundi emeka? Bw'aba batono nnyo bayinza okugendayo, era ate bw'agendayo tajja kugendayo emirundi mingi. Naye gwe ng'omukyala omuzadde, gw'ojja n'oddayo n'okola ki, n'oddayo n'oddayo, bwe baba bamusibira kumpi n'omutwalira n'okukoki. Tuleme kuzanyisa baana, kubanga tujja kuddayo ku bubalagaze buli bwe twawulira nga tukola ki, nga tubazaala, bubalagaze. So nziriramu asomye olunyiriri olunnyabo, ngero meka? 17:25. Omwana omusirusiru buyinike bwa kitaawe. Buyinike. Era bubalagaze bwa mukazi. Era bubalagaze bwaki? Bwa mukazi. Obuyinike n'obubalagaze, kiki ekisinga okuluma? Abakyala mulaba obuvunaanyizibwa bwe tulina, obubalagaze bwe businga okukola ki? Omwami ajja kudalaga, bambi ndabye nnyo olw'omwana wange oyo, naye omukyala obubalagaze buli bwe bamuzaaliramu bukola ki? Bukomawo, bukomawo. N'olwekyo twegendereze abaana bo, tuleme okubakola ekyejo, tubayigirize empisa mu kwagala, kubanga tubaagala, naye tubayigirize eki? Babeere abaana abalungi, abeeyisa obulungi, abassaamu abantu ekitiibwa, abatavuma bantu, abamanyi okukola emirimu, kubanga they are the future citizens, not so? Buli mukyala oba buli muzadde alaba omwana we ng'avuddemu bulungi, kiba kya ssanyu gyali, si kyekyo? Bannange, nakyanze kyanze nga ngero 31 nga Mukama bwe yannuŋŋamizza. Kakati omukyala omwegendereza, omukyala abeera muyiiya era mutetenkanyi, si kyekyo? Katusomeyo mu ngero tulabe. Wagamba ngero 31 olw'e15. 13 ekitundu. 13 ekitundu ekisembayo lugamba nti n'akola emirimu n'engalo ze n'essanyu. N'akola emirimu n'engalo ze naki? N'essanyu. N'akola emirimu n'engalo ze n'essanyu. Abantu abatayagala kukola babayita baki? Bamulerangalo. Bamulerangalo, bangalo bunani. Mwandyagadde mu maka go omuli najja n'akutuuliranga ngalo bunani? Oyagala ntulewo ennaku mmeka? Neyanziza. Era kwamumanya nti gundi oyo ngalo bunani, bw'akonkona oyinza, "Oh, Mukama atusaasire, si bwe twandikoze." Naye oyinza okugira nti, "Oh, simanyi ajja kubeera wano bbanga ddene." Nakutunuulira ng'otabakana, okola kino, okola kiri, okola kino, okola kiri, ng'alinga nga atakola ki, ng'alinga nga atalaba. Kinyuma, tekinyuma? Aha, 16. Olw'ekumi n'omukaaga nti alowooza ennimiro n'agigula, asimba olusuku olw'emizabbibu n'ebibala by'emikono gye. Owulira ebyo? Wanaagwawo enjala? Tobeerako n'owobusungu okusinga okubeera n'alumwa enjala. Eh? Ng'oli enjala ereeta ki? Enjala ereeta n'obusungu. Talina gwayombye naye, naye obusungu yasanga bukoze eki? Mukama yeebazibwe kuba nali siri musesi, naye Mukama yeebazibwe. Enjala omuntu ekuluma nnyo, ajja n'obuki? Enjala ekuluma. Enjala bwekuluma n'omwana gw'oyagala ennyo olema kutawaana, oyinza okumuboggolera kyotandikoze eki. Kale nno bannange, ekirungi omukyala omwegendereza okuba nga mukozi ayiiya, naye ayinza okugamba nti kale nno kaakati ffe tubeera wano mu muzigo, kati ye omwami asuubira nkole ntya? Lwaba tagirese tukola ki? Eh, eh. N'abaana babo wazaala basule? Nedda, tekinyuma. Tusaana okubeera abaki? Abayiiya era abatetenkanya. 24. Nti atunga ebyambalo ebya bafuta n'abitunda, n'awa omusuubuzi enkoba. Akola ki? Atunga ebyambalo ebya Ebya bafuta n'abitunda. Afunemu ki? Ensimbi. Bw'aba tasobodde kugenda kulima mu nnimiro oba kukola akola emirimu emirala, ayiiya mu ngeri ye. Mukama Katonda mulungi nnyo kubanga ffena yatuwa ebirabo ebyaki? Ebyenjawulo. Kale gwe oba tosobola kutunga, Mukama mulungi nnyo kubanga buli omu yamuwa ekirabo. Kozesa ekirabo kyo n'amaki? N'amagezi, era ojja kufunamu kyofunyeemu. Ffe abaasomera ebugema, waliyo omukyala bamuyita Nankabirwa, pasita ayinza okuba nga amumanyi. Mukyala bambi, mukyala mukulu, naye nga yalemala omukono, naye omukyala oli yeebeezawo najjayo ne sente z'otakola ki. Atambula n'olaba nga ebintu byabikutte bwati, naye nga atambula nayiya n'atambula omwo mwena muga agenda atunda kano, atunda kali, atunda ffene, akola ki awaka wona wona, agizawo emiti gya ffene. Era baali bakola ekkubo, yafuna sente nnyingi kubanga batema ffene we muki okwo kwe bayita okukola ki? Okuyiiya. Zuula ekirabo kyo ky'osobola okukola mu magezi go n'amaanyi go, okikozese n'amagezi gonna ng'osaba Mukama Katonda. Talirema kukuwa ki? Mukisa mu ekyo ky'okola. Tekitegeeza nti buli omwana afuna ssente alina kulima, tekitegeeza nti buli omwana abeera obulungi alina kusoma, tekitegeeza nti buli omwana abeera obulungi alina kukola ki, emirimu emingi nga bwe mugimanyi. Naye gonna ogusobodde okukola, gukole naki? N'amaanyi go gonna n'amagezi go. Mukama talirema kukuwa mukisa. Mukama talimba. 25 ekitundu ekisembayo. Kyera asekerera ebiro ebigenda okujja. Asekerera ebiro ebigenda okujja. Kaakati katugendeko ng'eri ewaffe, ekiseera ekyekyeya ne kikola ki? Mulowooza kiyinza okukuba obubi omukyalo omwegendereza amanyi okukola emirimu gye? Ekiwogo gye kibeerayo, wakigirayo n'afumba ne mukola ki? Enjala n'evaawo n'obusungu obwandize obuteetagisa nga tebujja kubaawo. Si kyekyo? Ii, tebujja kubaawo. Wadde oba ekiseera ekyekyeya bwe kinajja temuwulye bulungi nnyo kulya luvuutu and so on, naye tewajja kubula kyakulya. Si kyekyo? Ehe. Muwulira emirimu gyaffe abakyala mingi, naye Mukama bw'omusaba akukwatirako n'akuwa omukisa. Kati kati katulabe era ngero 2:13. Ngero 2:13. Toyagalanga kwebaka oleme okutuuka ku bwavu. Zibulanga amaaso go obalenga emmere. Toyagalanga kwebaka kutuuka ku ki? Zibulanga ki? Okute ki? Okute emmere. Bw'olya nga tokkuta, omubiri guggwamu amaanyi, endwadde zikulumba, tobeera musanyufu, omubiri gwo tegulabika bulungi. Naye bw'obeera ng'otetenkanya ebisinga byonna ebyetaagisa mu mubiri gwo oba mu kukozesa mu bulamu bwo, bikola ki? Obifuna. Si kyekyo? Ye mukyalo oyo omutetenkanya, kubanga omwami ayinza okuba ng'alina emirimu gy'akola eyo mu ofiisi baba wati, naye era wajja nga olina kw'otaddewo n'ayongerezaako. Ennyongereza bagamba tebaaki, teba ntono. Si kyekyo? Omukyala omwegendereza aba mukyala mukozi, akolera ddala n'amaanyi ge gonna. Akolera ddala naki? Katuwulire engero bw'agamba 13. 13 ekitundu ekisooka nti anoonya ebyoya by'endiga n'eppamba. Anoonya ebyoya by'endiga n'eppamba. N'akola atya? N'akolamu engoye, si kyekyo? N'agoye ab'omu maka ge. Kwegamba alaba obwetaavu we buli n'alaba nti abukolako. Obwetaavu we buli mu maka ge yasooka okubulaba, n'atwala obuvunaanyizibwa okulaba nti nno obwetaavu obwo abukola ki? Abukolako. So si kulinda nti kaninde omwami walireetera tulikola ki? Tulifuna. Abaami sibagambye mugayaale. Ate omukyala bw'aba omukozi bannange, omwami mukwatireko mulyoke mulabe bwe munaaba. Si kyekyo? Omukyala nga mukozi, omwami naawe n'omukwatirako, mukola amaka agasanyusa, amagagga agasanyusa, buli kimu kye mwetaaga nga kiki weekiri. Abaami temutulekerera nga abakyala tuli bakozi. 14. Nti alinga amaato ag'abasuubuzi, emmere ye agijja wala. Alinga ng'amaato ag'abasuubuzi, emmere ye akola ki? Ne bw'ebeera ewala ye tatyayo, ate agirengera, aye ne yeewaayo nti kagende agikole ki? Agireete. Kagende agireete kubanga amaka ge gakola ki?